Yobo liya wa mwane ofa angate ya sasula fees. Na yasomela kumbasari. Kuwelele. Nga bino bia friend, just friend na ange mpa yombe. Nga mbo ina university na ange kanzije. Sama yoko wiki mwompe yoro papulula ganti nasoma. Nga mkuli yasomela kumbasari. Kakani ya ni hata we mwabasari. Enkati musuma, yanyi nyo anaganti kakati omwana. Kati pa mgeze ba mshepi nga genza atereda. Nenze chendo uoza. Nga ngamba nga nikuwa msumba ya lirubuto. Ngorubuto vana ya mwana alimu inchi beta. Takula alimuchi. Ngorubuto tote muzala chichi. Pasita bugembe ya ima ulu ima nti. Olumu evi intu vya muka wana vyo vibuza abuza. Namu vya abuza ne mukiriza. Kati tu balu uoge nako. Nebalu kupaka nyake bido uozo. Kati tu alu vapu. Weruna wana aluzali na wewo wewo. Naku zinekana ni abantu bajamu baina bed bugs baina bulu wadeche. Nalaba baba fuhiri anga balinga wafuhiri nyanye nduwa demumumumuchi munimiro. Chie chili yo. Na hii why are you inciting violence? I'm not inciting buza. Wali yoku watu wajia yoku wana laba fuhiri. Nga wafuhiri nyanye ni ngamba ate chie chatu usewo wano. Kati agugeba ita mafuta. Kati ya mafuta wakugangu ya. Musumba gate kamuchi. Echifuhiri ya guni. Olaba. Olaba na echikule mioku explaining. Na chite kambine ebifuhiri ya pest. Na fuhiri ya pst. Bida, to chituwa la voti. Ebifu ili laguni, abantu baina ebiku. Yateka mchiso kumuangu yiza. Ku Uganda dala, neku mbozi muyoji mugina kuanga mutulaba. Na yu mwano na yakutadewa. Tuja kudistortinga. Okay, so nga tutambula mumbozi muyuji ne ku Uganda dala. Kansu gento olivulu unji ndine Geoffrey Mayanjo, msaji ya chasinze sente. Ndozo omulaba. Nyozo ono yomu kubaba abali ya zile milioni ebitano. Chisazemu. Nokuta chita. Chisazemu nokuta chita na yese nte isha lazi jakuja. Neza Geoffrey Musimenga koo. Tezina bebya dala. Asima. Nenga zija kuja. Ntumwe senganze nalimu kama ibebyo oza tezina banganzi kujako neze ntono zolina. Tezina ba nenzi ja kuja ogudde bonna. Nzi kujako nezo zolina nenzi tuwala. Cheta agayo kusente. Ombuze. Oliwe ya leta na mugamba sakala kumbanyi. Mwesaba sende leta sende zekele. Basaba sende leta nkumi bili. Ene soka jenyo kena kukuru. Mwote kuata kwa webili. Ene soka jenyo kena kukuru. Mbiyanane seka bili. Na wakari wangu. Mbiyanane seka bili ya laika yafuna mkwa waliyo mchale ya liyamu nonya bambi. Kwa ya mweza ya mtuwa longa tano. Bambi milioni sijuki la vloni ne waliyo mchale ya liyamu nonyo yu mwala wengu mbili. Da ida mkatoonda. Ya liya mnonyo social media, simanyo baba amala ni wakua takana na mweleza ayo. Kupaba ambi ono mwana, ya laba angata ina pesa li ya likoze ngoli mchale ya jake pesa na aliwachi. Mukama wali elimu Bible na aliwa Yezu. Kati ono na ya gama, nina mwebiliza angiruwachi zentu wani wa mga wawaya, ate wembanjo kida kusenti. Tole itanga uwa mwebilivu. Na ya wanawa social media, wanawa social media wabeku musumba. Na labo mwana ya gata wa kantu. Kasko nga musumba agamba. Ti, ene chachi nda ina mazimanga kato nda muguru. Teringa chachi nda la zona. Bubo jato jana chikumi nechi. Ojanga buoli. Katina gata kala gandhi. Nchieta agayo kusente. Sente muzirete. Niwa nangachi aliyo yomwami. Mwami. Musumba jaita na tabu yona. Hali atia. Aliyo kemi ni mwajita ambuza. Social media yeba li kujiva ako. Yajiva ako bako wali. Obe ansi ya mu. Obabi yajiva biebibula. Panete msumula kubula. Biabula, biagwayo. Bananga sobulu kubibulua. Biagwayo. Simanyi, mpozi katinga pebasa ziza muzi diguli na iye nege ndiramu. Ndoza nako mawuko. Olimba nawe. Diguli nga rachiba. Ani ya jisa ziza. Antika kati ya wavunanjizibwa. Kubia. Wavunanjizibwa kubia nsoma. Kubia obuyigirize. Bia haya simanyi biche. Bagenze. Kwa university ya Pastor Kayua. Bajita Kayua. Kayua International. Waka Kayua University. Kayua International University. Ne bajisa zamu gabaga mantino. Baji umuza, baji imidiza, ukusomesa, tedina kukolo renso nga, tedina bisani izo, biweleza wano mu Uganda. Na yenga, chako leba mu COVID. Nendoza, chacharu way back, nyinga ne mu COVID, chadamu kujukida au. Ndoza, nyinga, ukujimidiza, officially, ya gwali mwaka kwa mkumi bidi. Mwa bidi. Mkumi bidi mkumusu utuwaganya mu COVID. Yes. Kati hati jukida mbisele mprocessa wa mkumi ya msumba bujinga ya jifuna mkumi bili.
mwebidi. Mm-hmm. Mwemba seda bide. Mm-hmm. Bae midiza mkumi bidi. Bwene masayanga bagenda maso na ukusomesa. Ne, kate inatikura mkumi bidi. Mwebidi. Chitegeza. Nti degree. Ababa funa degree mbise mbisele echo. Kuva ku university. Zibanfu. Eraba jenda bacho gila koke mabega. Yes. Nchibeda wawo. E. Kalo kutosa bakulu lwebako miyewo. Mm. Na yembu walwe balua. Abakulu jeba jeya baka yuwa international university. Mm-hmm. Nge baluwe yo. Mbunge bala ganti ebakirizo okudamu okusomesa abayizi n'okuba wazi degree. Mm-hmm. Na yenga ate lwache yo mukulu bajisaza muzungu lwatamanyi kati mbu ebaluwe yo nayo si ntufu yavawa nenga teli kono omukono gwo mukulu nayo mukulu yagwena ganti nzi omukono gwange mukono gwa mukulu ki omanyi wetu watu bubeeranga ku shows n'abantu bawulira ekintu nga omukulu avunanyizibwa ku omukulu avunanyizibwa ku byensoma kakati university no ku kiri zanti no chisobola kusoboka chisoboka katowe yakala nkubuli enti chisoboka chiri mu KCCE achino chogera si chiruma namu kuba babitukola nakugamba obato nafuna gundi license okukolera manyago atofayo nina wano bayine signing ngazi ino already signature yo mukuru kati gwe bojanga bateka ko butesi walili nya waguru ne peni nabannono nga wali omuwaye 10 lwa 15 njukira gwe license iyo ya mitwalo nga 28 basatu nga gamba iyo ya pacho bichi bichi bate naba kwate no bade neno guni bade njitwa iyo na gundi oina peni gendo siri ngeno mpe 10 yange nga siki nja kwerea we bajja no jibawa nga bajira baba genda bugenzi abalala nga siono omukono nga kwe guli guli ogwo omukuru kati nze nkubuli baina gundi photocopies ezo they keep on photocopying ngolutuke uwo nga bagamba gundi ne gundi jukire eri already eri ebera mu system oba yene bweta bera mu kasabala baguno omukono iye nga kuandikira gundi ne gundi bichi bichi nga magendo kasiringi tuwanika waguru ne anko boji chamtu ku university yo che cha chimunga university nyinji waneza amanyi yali university kubanga no muchale ya somera mu university ya somera wa Kampala International University ya somera omutala ya fundira degree nega neze ndowoza mu ya soma bicho twabiyogera ko wano bya soma ku babujinge manyanga bawa abandi buza bubuza bibera yebe ba lecturinga nange buza ako nga mufirika sibi ebyo ne yasoma anemto byasoma awo kati ye ne kati simanyi kati omukulu ne yaligenzo ko bagende bagende makedede I think ayinza okuba munange eyo bayinza okuba tebasomesa ye byali ayagala oba sicho nga wano wayenda okwatagana bulungi ne ba lecturers ate ne ekirala nga we wasinga okumpi nti bwaba avaayo enewa ene kanani aita buisi wali eri nasoma yo byasomye n'agenda oba ne bamuleetera ne ku ofiisi n'abisomerayo so bayinza okuba wali wamwanguira oba preference omuntu abaako nekyayagala naga leero njagala kulya ekyennyanja ekikalu nga kirimu odi n'akalu n'olumba kuwalulwa paaka kuba omanyi jjojjo kisanga nalyawokokalaku house of olela or something there is a way they prepare those local things olumba n'ogenda kisinzira ku kyoyagala anayinza okuba naye ye yali ayagala nga yagala kubeera unique n'empapula eziri unique nga si buli omu ajja ne makerere nabeera n'empapula nga ziri unique so maybe yes nakyo kisobola okubaawo kati empapula zafuuse ozambe oba zafuuse shifula naye bannange nebanaye kadi nze nsaasidde nnyo ng'oggyeeko omusumba ne musaasidde ne n'abantu abalala ababadde abasoma oba abafunye degree mu kaseera ako okuba nti nno kuba nti teziri legit so basaasidde kunga whenever you want okutwala omwana onze ntunuulira nnyo soka neŋŋenda ne nkola survey naddala gye ntwala abaana bange kubanze kaakati nze sikyayina nnyo that gundi nti ŋŋenda kusoma oba ki oba kiri dda mudda naye right now I don't want to compete with them kati bo bagira basoma kati wemba ngendo twala omwana kusomero I have to look at performance here for the last maybe 4 years emabega era ne checking are they fully registered with Ministry of Education ebamanyiko neera still waliyo ne kiringa bwe nkugambye nti receipt mu kesi singa ebazigabira abantu ezo license genda erubaga gwe oba oyagala kumanya ekiri
So kakati nicho nacho chikola chi naye at least wojango ogobera gundi tibaze bakola bwe batine bwe bati performance yo kayo kola chi naye abazadde tuya ne chamukirira oli atesewe somero lirabika bulungi bateseke ebyesu bolina ne swimming pool bichi nenga academic wise mukwete muri na ngala binga tebaina che basomesayo nenga they even asking for a lot of money nenga che batuwa eri abana bafenga chichi nga kirala nyo kitegeera. So ndoza naye senga yasoka nakola kinaleko twala butwazi kiriyo ekyo gamba nti ono mukwano gwange bakuba ina university kangende oba oli aba mwane offer nga teyasasula fees yasomera ku basale kubwerere nga bino bya friend just friend nange mpayo mbere nga bo ina university nange kanzije someyo ko wiki mompe yo lupapulu la ganti nasoma nga mkuru yasomera ku basale Nacho chisoro, kwa nini nakipacho? Ngoi ya mwabasari ni mkuu mna kwa deo kabasari, naka asi dia kwa mshahara nani kanzi nisome bala benti nasoma, nafuna diguli ntule woshitegi. Na yamgamba, leta yoko ezenjeyo. Na ezozoka, leta ezenjeyo. Ya gulange mpapula kwetu nakuweleza anga gundi, na utaandika okusoma, woshitegira. So nacho, it is also possible, woshitegira. So you can't rule out that. Kenzo okuba yawebwa nzenze kando ze yakawebwa basale n'enjigana wajiye kuwebwawo nzen bamba basale bana chinyumiza ako ne ara foyo nina mukwano gwa musajjo oyo in fact twa meeting anko wa Ben Musanja mutando za anko so that time ndoza inakolera ogwo mukolo gwa Ben oba I was pregnant na ngambo yo mwana mubuki nzo jamuleta kusomero lyange Didi yao wakaligia. Na ya wali yao, geno kula wa mwana muposti, zaatari muka uniform kala. Na nyika nyera na mpeza mese na how could you refuse basare jena kuwa? Oje kusameri yangu mwana yunga ngenda muwa gundi yonaya nursery, baby class, top, middle, yonanga vikulachi. Ngabi ya wedele wagana. Nensilika ilakati echo nangi na kula rekodi baba. Wagana basari? Najigana, because I had where I wanted. Yeah. Iranga we njagala uu. Ngampuli yangu leo mtima kwangamba dantu mwana wangi na sarenja muleta ko wano kitegeera era mukama moyo azananso bozisane mmoto alayo kitegeera so omuntu abako ne kyayagala tewalinze bya mukuru ndateka kate bigezo tubyako myewo sali na kwaka tsengana ne byako mama baga mate mwana wangi sebeteria lile jiti nga nkola nti kitegeera so omuntu abawo ne kyayagala toli ya jimpa so mwana mubuki zo jamulete wange kwa nda mukolelanga ko bulango kusapiensa bichi bicho kitegeera so nanga anze oja kuleta uwo wano kitegeera so Ndozanze nzeke akakola record inti nagana gwe. Basale yo mukuru negende etyo. Basale negende abweto kakati neyone inzo kwanga pamu basale naga waisike na jono na sina ayo mwana agenda okola bino kusaza no boli ayo sengo bono mutabani wabo. Ye yakola ki? Nga jali kati. Chogamba kati bino bye batutikira bwedede. Mwali mwagala kusaza ako ku bantu. Ne twambala gauni, ne twambala enkufira enkufira ne tufumba amasala. Nga twasomera bwerere. Anti ensi yali eremeddeko nnyo bavumanti temwasoma. Muli basiru. Njagala okwebaza bambi Grace Khan ennaku zinanyirira alabika bulungi. Grace Khan namulabako namasangako okutavana wudu zaawo. Ku mukolo ku gundi yakojja kimbo wa birthday yakojja kimbo. Mwampita. Yajja naayimba. Yajja yakojja ebyo. Grace era yabisobola. Ili ya wakoja, ya singo kumanya wakoja. Iye bandaye koja chimbo wachari. Wachari kuwata gana ni Grace. Ane doli ya likoja chitonsa. Kozo li chito. Iye achovola bankungambi ya bayibina mu experience. Ili ya wakoja. Muna angeno nangeno manyoku uwa. Chimbo wane muita chitonsa. Alisi nzenze. Kana galaba kaba abantu wabatalio mabatali babidi. Na mula bako. Nenya koga mkenda kuzino. Anti obuavu obuli ya Uganda. Obumanyi fendazo tulaba tuwako. Gano kusiuka netisiuka. Omusaji ya gambo gule nyonyi guno mwaka. Bungama anti mwavu. Koja chimbo wa yaga gule nyonyi guno mwaka. Nenye omanyi sende abantu waze bakola muhabo. Omanyi sende zili muhabe. Zali muhabe zili. Buza chibuze gundi. Sara gundi ono. Ya tuzanga wali abantu ne bakero okuva Masaka simanyi wa ee mulongo babiri mulongo babiri sa na Uganda ba munanga Judith Dalaba nendo zakati bagendo baba bajira nakati achaba lina nakati achaba lina bisawe bijjo anti ati amulina manyi bana abantu kasotu wali no kabako munange mbaluwaze kwetu muyanga akaba no kaba onga bakaba ba obale genda ke Tanzania bayine bagatta gatta ondo ozana Ainzo kwa munnange.
Munanga twali ku mukolo nienda pa Grace Khan Grace Khan ngalabika bulungi Grace Khan ngageze bagamba mbwa ina byanyu ebiragalaga yabivako ayalibanga yabivako mukolo yarokoka ebyaddala bivikako mangu mubibuze kyandiro yebaba nikateka nza bivira ko dala kyandiro I think cause she's looking great nengo chimanyi ojendi Grace Khan ngakoze nyashi Na nyashi kati bakulangule. Grace Khan akoze figa. Grace Khan. Nyashi ya Grace Khan singa ya Rema na makula. Ali jukila kati balese za silikoni. Wajambala kama nyino kujira mbweka. Sibi evi kaluba bide evi haba kusasile evi edai. Kama nyino kujidamu. Eno kusasile. Anzise. Sasile netali walidanda. Ni wanatu kilane rango busungute kukende de. Mwede webo wakende de. Enyo nyeja kubu malao. Na kweza namuraba. Naka ona mama kabina. Mukalaba. Ngamba. Banani. Ningamba titi. Mama kabina. Mama kabina ningamba banangi. Nemu nengamba nanga anti mwinzo kuba mchera bide muli ba kujukiza banna Uganda. Konze mama tukajukira. Ojebantu Grace Khan. Nali ntudde. Nga basaja bona batanisa okumwegomba. Ate nawe tulekem. Nga bagamba laba kana kalinga ayirini ntale. Ate banange nedda ate ayirini muleke nawe. Wana nga mwego mba Grace Khan so njaga lukwe waza njaga lukwe waza mbona wata demo effort yo nane rando zira abakuru abo kubanga ndaba yeginye nyo ya maulida agasemba yo shwairo yo kesa zibwe mwebigamba tebi afu butuka yo chie chali chituseo between Grace Khan ne family yo nempria noku yanti omwana bamugobye yo na bichimbo omwana ya yogira ngebigamba ebinene eri mu family ya basuma nzane bamweta obachali chitya omwana jetu kesa zibwe muchali chitya gwabera machine omwana jali kubana nabako musumba wonga ayogera ngaga matuni tulina omwana wa mwala waffe gutubera naye Grace Khan ne wakati omwana ayogera bintu bya chikadda singe emyaka je obachali chitya musomala kanti naye omwana ayogere ayimbe nyimbe zimwe bigambe ebinene Ivi gambo bitabe ya naimba naimba luimba kubyoli andeko Ayime nyimesaje abyaka naye bambe kati oliye mwana moto atano kusenzeda ku abantu byalinga abera environment ne mama yinga mu ne mama yenyine nenga ali bibye ne kati bagamba nti bagenda bamuza mushepo mpola olwabana kati byasanga yewaka ba associatinga nabo nabantu abukulu okumugayidinga nemba mabega olinga yakajo mana nganyizo kuyimba oluyimba okwepicha okwepicha na kati ono mwana oluyimba nizi ndowooza nti bya bulijjo nali nawe ntudde nali ne Simon oyo nabantu abalala bya bulijjo naye omwana osobola mushatinga up yes no manyisa nti this song is not good eranzo wange kasamuya nga ha mama Luimba choro luimba, let's sing a Jesus song. Obachi, netu yiya wawa maangwe. Namga, this is not godly. When you sing that song, they will laugh at you. It is for old people, vichocheke ira. Na uchi mujamu yenga, tamaji rachochikoze. Leka masa akule yachi manyeye, can't, it's not like, you know? So, kati musuma, yanyi nyo nagaanti, kakati omwana. Kati pahamu geze ba mshepi inga, genza atede ira. Nenze chendo uoza Ngo angamba nga nikuwa msumba ya lirubuto Ngo lirubuto vana ya mwana Alimu inchi beta Takula alimu uchi Ngo lirubuto tote muzala chichi Pasita bugembe ya ima ulu ima nti Olume bintu vya muka wanavyo Vibuza Namo vya uza nemukiriza Kati tu balu uoge nako Nebalu kumaka nyake bido uozo Kati tu alu vaku Wana aluzali na wewo Kati tu alu vaku ejo twachita. Nze nabagamba. Twachita, twachi bwa. Nabagamba Pentagon iteri iyo ne mloza mbali imba. Ne bagamba olubuto teri iyo teri mwana. Pentagon iyo jedi. Mwagule moto kenda la musendeze mwasaba. Mune ndala cheta agayo ku sente. Sende ziri ku account. Nzikola ku account ezenja wulo. Zirindidwa kuzimba pena. Mwe bale kola chitu uti mwesebe ne mubera bulungi nakagundi kapeti mwateka yoyo ya busubi nenge eliba namba bachi ali mu bisoto. Ye banna. Linda Pentagon. Soko mbuli. Enaku zine kanani abantu bajja baina bed bugs baina bulwadde chi. Nalaba baba fuira nga balinga bafuira nyanye ndwadde mu chi munimiro chi chiliyo. Nay why are you inciting violence? I'm not inciting. Buza waliyo kubato bwaje yo kubana baba fuya. Shinga bafuire nyanya ningamba techecha tuseewo wano kati agugebaita mafuta
Kati ya mafuta okugangu ya. Musumba gate kamuchi. Ekifuyirira guni. Olaba naye kikulemye ku explaining. Yakiteka mbina ebifuyirira pests. Nafuyirira pests. Nidda tokitwala bwotyo. Ebifuyirira guni abantu abalina ebiku. Yateka mukiso okumwanguyiza. Okutuka ku bulindiga. Sha, ekyupa yo newe yakikwasiza omuntu nakafu. Jako kati nomulala nomulala etambule era yali ekisoboka. Naye gwe oyambadde ne butu si olinga ali mu nnimiro z'ennyaanya. Era natuni yakantu nendabira ddala ennyaanya zino ze baaleeta zinezeetaagokkola. Mulimu gw'obuweereza. Ngasiga abantu amafuta. Mukama yenze owange oba gwe nsinza waawa. Naye awo wetutuuse. Andi akati tulimu bajiita modern world. Modern world osange era ku mulembe gwa mugwa Yesu ngechupa ekyo tekyaliwo. Nenga tekyupa wekiri tusobola okufuyira abantu. Ekyupa kyaleetebwa nga kyakufuyirira biku biguna abantu ba biku biguna smalirenje. Bwebo obuntu bwenda bawa abantu bebayina. Oh why? Kyekigenda mu maaso mu chache z'abalokole. Tuba tuli awo nga ne kakande simanyi bagambye abadde bitya, simanyi biki, waliwo yavaawo n'agamba nti bwe yamwogerako simanyi byali bitya, waliwo n'omukazi eyajjaawo n'agamba, actually oba yali muna Kenya, wali ennaku ezo oba badde nga bajjangayo nga ba mawanga malalalala nga bakonfesinga. Kati omu n'agamba, ndowooza we yaddayo ng'ebintu tebikoze ate bambi yalinamu ebyuma kati bino. Bebasabira omuntu ebyatera okusaba n'agira omuntu n'agwa wansi. Kati ono bambi alayika yaddamu n'akosa ki? Ekyuma kye baali baamuteekamu. Kati bwe yaddayo nebyononekera ddala nebigaana okuwona n'agamba n'avaayo n'agamba. N'atandika obuulira ensi kale. Nti eri bwe batuukayo babayigiriza okumala nga wiiki namba nga bakusomesa. Nga bazzeeno. Ng'ogenda okukola ki? Okujjako ku kituuti otuuke nvudde mu ggwanga gundi nkolera gindi oba oyinza n'okugamba nkolera South Africa naye nga sijokola ki? Sijokolera. N'ogamba nze n'ekizibu bwe kitimbadde bwe nti ono mulabi akoze kino ne kino biki ne bagamba kati bwafuuwa bw'ati bwa wansi. Tova olusa abamu abatagwa babakubira ddala empiwa bwa. Musimba kuba oliko nkuwona n'owunga n'ogwekigo. N'owunga n'ogwekigo nenze nagamba nti ebyo byonkuba ebyo n'empunga nsituka nange nga awunze n'endukuwa. Anti mba mpunze. Mujja kitwala nti mba mpunze. Okitegeera? Mujja kitwala nti mba mpunze. Nange n'enkukuba oluyiso kakati ki ekyatuuka mu chache ze Uganda. Naye nga bwetukimanyi kiri Uganda wokka oba everywhere. Naye nga bulijjo bwetukyogerako. Nti abasajja abasumba by the way no si bonna. Mulimu abantu abakola ebintu ebimulayini etuufu. Naye ate abasinga obungi percentage. Tetukyabamanyi. Kuba weebuuza kati ŋŋende ewaani. Kuba ne gwe nalinda banga kati oba baasigaddemu ensanga omu babiri. Mba ndi awo nga mpulira naye nga omwami oli mu kisenge teekako sawuni. Neekaana ne ŋŋamba. Sawuka sawuni. Okitegeera. Fa abasajja tunyumirwa sawuni nagamba naawe ku myaka gyo kyayagala sawuni. Nendoza kati ezo ziba anti omanyi waliwo services ez'enjawulo. Waliwo lwe batekana bagamba nti kati eno service y'abafumbo. Webera conference ne webera eby'abafumbo. Eno y'abakyala. Byali badde tebabitukiranga ku TV tubiraba oba biki okitegeera. Byali badde ebisigala eyo nga tebabikwata nabikwata kuba bagenda kwogera nga basenga na biki okitegeera. Kiringa TV ezimu n'ozibeerako saawa za kuteeseza ggwanga bakulowooza biki ebigenda maaso ebitambula mu ggwanga nolabako pulogulaamu y'abasenga oba abakojja kumakya ku saawa bbiri oba ssatu nnya n'ogamba bano producer ono ayina amagezi oba PD nga yeetaaga kugobwa bugobwa kumakya saawa ssatu ez'okumakya senga ali kulya buliza bya mu kisenge otubuulira bya mu kisenge tukole tutya ndi kulowooza ssente ongamba sexy kuba sijja nakuba na feelings nga siyina ssente mukulu yagamba enabaana bamanja sukulu fees mbu ojja onkwate kuŋŋamba ki omukulu yagamba ali mumugenda mu kisenge omusajja tolwayo nawo katono gw'omukazi awoza samanyambonzo sikuse genda okuze wanyoko omusajja n'abeera awo taakule nendowooza abamu babeera beewozaako kati oyo alaika yali yeewozaako kuba yagamba nti abasajja abakola amaanyi simanyi biki kati abamu babeera bambi bayisaawo ebintu byabwe awo nga beewozaako. Kuba kimanyi kati ekikutwala mu kisenge eddakiika bbiri lwaki tondeka bw'oliweza eddakiika asatu oba essaawa ennamba olimpita. Kuba tulina osooka okwenyumizaako ekibiki kati aha tugenda kudduka tulagawa. Kyebisobola kulinda ddala ddala ng'oli mukyala wo oba mwami wo oba tulina budde genda bw'onoofuna obudde we shall have time. Naye nga ku kyakyakiza abalokole
ndoza otupaba nokubira abegendereza nyokubanga chacha ezisinga kati nkubiza nseke ndo musaja ateka uchacha unga yo strictly kubaluseke teri kusaga abasinga nze ndoza kusawa zino buli muntu ne ate mnangi bana Uganda bagaana okulabuka bali na Uganda tugezezaako okuba wa information ezibalabula nti most of these people baje ne babafuna mu sente bone batambula ne bagenda ninawe nali ku Sunday saidze wakaligao service yagwa bulungi ne buli muntu nafuluma na agenda nga bo balaba bambi ba followers batambuza bigene bagenda ne omusumba ye yasembawo kuita yenga ne family bali mu moto kampenko ne ringa bojira banengama mutima kwangira ne benali namune mugamba tunulira abagobereza bava mu church bo bali kubigere bakola kine sente zolanga ebazileta bawuza tugenda kola bintu bya mukama bali na mu tent nno nabo bawuza tugenda kola mirimu gya mukama ono ye yagala ne family ye kati bamaze saa bafunye bagenda gendo bakuserena bayerire ye kye misana chaabwe asimu batwale na abana babwe autu bali ebyennyanja bakole bichi naye gozeyo wo kutandika kuteka ko bijanja lobono no kuba wendo bongo ogenda kunywa cha kaongezo kolechi so most of these pastors bajja kukola sente through these hopeless Ugandans. Kubaba na Uganda, they've lost hope. Yes. Bali hopeless. Jaloza nti jayali genze na afunira muka makatuonda. Ata atukayo, nga bidala nyoba na abasajja bajja kunonya sente. Nabo kubeda bulungi. Ochegiri. In fact, nze neya galida Pastor Molo, yenga kugambira omu alali. Neya mara na ribago, hey. Ena ina bishop omwa, uruwali wetuwa hitu mtuwa lideo msangu sana. Oyo tukenye tumukubemu na mfetente za fezechi ya yetu muviro chegira. Oh, everyone is there for my God and my stomach. For God and my stomach. Chitegira. Yes. Ti most people are not there. Kulaba nti abantu bano bana Uganda. Baba we chintu echidiyo. Bebu labulize omu mbaibuli. Nibagamba tukena simanyi bichibicho chegira. Ni yenga most of them. Ya jaku no nyasente. Ya kule ya mchala ya business. Yeah. Azimbe nyumbe nunja. Avuge motoke nunja. Bana viva vile bulonji. Bonanga bayari. Niongo chimanyi nti bapastas. Kenyo bapasta bosanga. Jane mguni na anywa ya kabia. Na anywa ya yoka waini. Laba nono. Ajamu bale na anywa muku. Kati wali ya na yabe msere. Hivi ya bali wagina mova na itinga banywe demu. Laba nono. Bako unawe. Akubida muango zuna. Agama kafoka zini kali waka ankanywe emu atukeri. Mwabamu mwala wakona mazina. Kwa mwala uzababira boka. Oli na akona mazina nukwa hine. Ona mkumba ya agazina. Na agamba rasha baba nenga. Ushege na nugambo ya yugele de sawe namba. Na atu ya nebe vyo. Waraji ya bale sentu uyeza. Atulukuka ugundi. Na nabani no. Atulukuka kabia. Ushege ila. So most of these people are there. Kukene nula. Banda yes. Uganda of their hard earned cash. And in tebaina chibaba diza. Ushitegira. We wawe liya bamu abadiza kwa abantu. Nze besi kola chinti wade. Baziba jem. Neba is the time they have been for these people. Kati zenga abanga lila abantu babwe mbele mu COVID. Pastor Kayanja. Ne Pastor Kayanja ina projects za kola ewa eye Karamoja. I'm happy. Ti azi jeno. Kuinzo kwate kulina mkaramoja na umwa contributing. Oba jebali, oba taliyo. Ne the bazukute. Eraba na bazi wayo. Bala bandi there is something going on. Eranga mukama agenda bawo mukisa mu sente zaabo zino zebakola ki. Wadera nabo zinzo kwate zituuka yo zonna. Okitegeera. Nga nabo zine endala wezigenda ko na bichine. Yeah, at least they have showed into zikola ki. Yes. There is something they are doing. Erimu egundi. Okitegeera eri society oba eri eggwanga lyaffe Uganda. Neba meka abakikoze. Batono nyo. Nga nabamu neziba relief ngezenti mugene muyamba abantu bejini. Baso kwa kujamu ebintu ebirungi ne babi wafamileziza abwe bivunze ne bali okabe bitwalira abantu abo. Okitegeera. So mwana buli omundo za yefaako yekka wanena abasinga. Buli omu yajja kusala lubuto lwena you know. So bigenda maso. Ono talina kyasobola kukola eri bana abasajja kuba akimanyi one balina following. Tewalaba kaawo ennaku ezo oba ennaku zaaki awo. Yali Heroes Day yali ki? Omusajja ataswala ye ne mwerabidde amannya with due respect musumba gwa abayita basumba babayita bache I think we were Pentecostal church yavaayo n'ataswala nako ogamba kakati President Museveni anti olabe emmotoka yange gye wampeeka ddiye kale musajja gwe kale bannange senga nnali mmanyi ne w'obeera mujali neyinza obutatuuka bbiri abiri mu mukaaga mwene yinza obutatuuka mu campaign bbiri abiri mu mukaaga oliawo muliawo muli ku motoka bebabawo ebyobwere ekifo ky'okulwanirira eggwanga lyaffe mmwe abatasobola nakuyimirira mu chachi ne mugamba I think enough is enough nenze nebaza ba father abavaayo ne bagamba nti nedda ABCD is ABCD wadde ebivaayo ne bibatuukako naye nedda teyamusabula
abantu bano bali ma okwawulawo between kubanga abantu bawoza kimu mbu temukwatanga kubakulembeze Buganda bezimbye Buganda ezimba babbi yali abuuza bubuuza yabuuza Buganda ezimba babbi Buganda ezimba babbi okyegere is Mpuuga bigger than Buganda or bigger than Uganda? Who is here? Who is untouchable? Anyway, those are gundi kubanga kusawa zino tutunulide kya Mpuuga. But when you follow back, zenagenze ne following ako back ne nyumyako kona ababaka abaliko mu parliament okuvira ddala mu 2000 okimanyi 2004 wali abaliyo pakana kati Theodore Ssekikubo kusawa zino yalese gundi nti abantu bawandiike batekeko omukono na biki y'omu ku baavuma abazaayo ssente ku luli nga ye teyazaayo okitegeera y'omu ku baavuma bakasiba nti bannange muli basiru lwaki ssente muzikozebwe lwaki ezo muzizza muli ba actually yagamba okitegeera nti muli ba fala okimanyi nti paalamenti eno ezeeyisa ssente ng'egaba ssente zino zeezisoose mwagala ogambe mutagikwatako you are not aware nti baba wa ssente waliwo we baba wa miliyoni 2.9 ne babongera basooka bawa aha ku age limit baba wa jukira waliwo term limit age limit divorce and marriage biki mumanyi ssente mmeka ze bawa abantu ezo zonna ssente zaalingayo naye nga mugenda okujja okwogera eno nga akawunti zamu olredi baateeseeko dda miliyoni nga 5.5 Then in muba mchali yao kuchine cha, was it age limit or term limit yao? Webaba weda, toji kuatako, actually, ndoza yali toji kuatako. Whereby they first gave them 5 million shillings, and then afterwards, bali bakasi tekayo, ni baba weda milioni 2.9. Kati hai baba wabidi mumuenda, abantu abamu nebachivumilira. Yes, nebachivumilira na bichi. Kati kusawa zino. Nepresente nena avayo, kati nebazizayo. Uchitegine. Na itababe, uwebali nyo. Naba uva nana. There are some people, usawa zino baga la kufayo mbutu wala bengaba malaika. Nenga atena baba in parliament and they have been getting this obobusente obuli gondi. Ruachi those years izo na, izo parliament, izo na teza vangayo nezigamba. Tiono ye ruachi bazimua. Ruachi zino bazikwata, ruachi bazikulache. Bali mparlamente umobachi manyi burungi. Nyoneru wakubakati. Bagala kuva nsogerera Mpuuga I'm not speaking for him I'm not his spokesperson neither do would I say that into obachi kuba saz no manya abantu bagamba nyo nti oyinza okwa yaliya obabichi sina byenalye naye njagala nga mukomerera munnamwe nammwe benyini musoke mwetu nule mukwe mabege yoyo namuzete mufuna zino sene madenga muzizayo osegera bona bona abogera kati gundi yabba we bamu wakale miliyoni 5 siganye Ayaziri ya yeka, waliyo na abala la abazifuna. And they are all commissioners. And ne speaker baba gama, kakati nze, when nafuni ya kati chizintuwe cha semba yo, is when I had mukulu segona nga yo gira honorable. Na gamba, nangi. Nange kenyini, I would have loved to get that money. But I was not in that point gundi kuweyo, gundi ya kulachi. Nenga zaba wewe, kusime mini mujiba kulachi. Kakati, wati temuvayo. Na yomu toko muwa kasema muofisi jali ya kamala mwe mieze satu. Kasimu kacha. It was like 2.5 years, I think, okwela lop. Nede ngama, bambo zabo commissioner. Zabo commissioner, yes, kakati zabo commissioner. Yes, I think ngaji kutebulu unji. Mumieze satu joka. I'm not speaking for him. Nebo laba nganjogedde bulungi mukulu Mpuuga tichigana nange ku mtano mpa yesku. Ogeze kayi makaka tulubwa mu mugenzi. Kulya. Otegera naye. Nze sagala nnyo bantu kuvayo kukuliriza munne nti aya. Emyeze satu joka ngaba musima ki. Eneda basa omuntu asobola okusima mwagala musima nga agenze. Mu myeze satu joka mu ofisi. Otegera so. Nze sagala ababaka abamba veyo. Balage kubaka tisawa zokati nze kankubule buli mubaka. Chali mukola kati alwanirira kufuna kadi na buwagize eri constituency ye okitegeera naye abantu abamu namu ababadde mu parliament bange dene mumulemu ko bannange tukoyo balaba nga temwina kati Theodore nze mbadde simulabye emyaka gino gyono kujjako okuvaayo nti asaba mu mikono gya kusigning baise anabyateesa badde ndudde n'omulaba okitegeera nga alina byateesa sako mama dinayo omugoba yo mu Kampala Central Yakafuge kino bacha kusaba bisa. Nsereka vaya de ku TikTok kubanga mulaba nyo ku TikTok awala bula abantu. Yuzi yavumya abena abantu mugabaga. Muli basiru mwannonda ngagamba benansa ne bago ba mulubiji. I think yali ayine ndoza zaawa. About the Lubiji thing and which evictions is that. Abana ne bamuwa. Mr. Kage bamwita Kagegenge. Simani. Ne wali eri nyawo li bakozisa ne bamuka bakonsonga zino bichika naye abadamu ku TikTok. Muli basiru mwanona nze ni wakambala central bichi so I think wakawa wa parliament mulamba adeno ku TikTok abere TikTok ajafuna following obo oli yao nego chimanyi tetu china bakulembeze bali musa
kubanga omukulembeze yenna wadde abantu bakuyisizaamu eggaali nigwe olina okusigala ng'oli kyakulabirako muli hambo munange gye bali naye seba omukulembeze kati abeera ku TikTok ate nze by the way nze kati I'm not looking at someone ti wa kibiina kirala oba ki but ku ssaawa zino ntunuulira bukozi era nze ku ssaawa zino let me tell you I'm not going to be surprised nga mukulu muyingo azeeyo mu parliament as a an MP I'm not going to get surprised nga mchala media chamba dazeyo mu kifoche. I'm not going to get surprised nga mchala naba ko bazeyo mu ntebe ye. Wali abantu abatagenda kun surprisinga. Naba ko ba ye kale kale. Ejo ye nyezo muteka ko like 70% or 60% but remember these people are all fighting to get their seats. Ne there are people who have done a lot for their people. Nga mkulu muyingo. Yes, muyingo ne mchala media chambadde wadali mu kibiina kirala but they have done for their people yes nti ne kusaza era we yali avaako yagamba bannange nti bannange kyo abannonda be bakola kiguno omulembe kati gw'abavubuka abakadde tubadde ye banga dene era kati guno omulembe gw'abavubuka era mu abampa akalulu mwo mwakoze eki mwo mwanzijeyo ne nagamba munne namugamba kola naye Madenga ndabuzo baina che yakola enera nchibuziza aina che yakoze anyway abantu beyo bebagendo determining okitegeera Eldamani oh okitegeera Eldamani achali kubiru ye musumba ye mulemeseza abantu okukolera abantu be maokota biru ya copyright abantu bano olaba bintu bingi nyo bigenda kuba abantu kubanga eh ate chintu champuga chichiongedde okuchayisa abantu na abantu bebatali chaye we mabega kawo nalaba gundi nga naye yewozaako nyo Oyo Hildamani ndagamba nza ate munange omukulu yankubidde simu atenga biri bwebiti ate bwebiti ate nze sayogedde bwenti olinagambye nti mukatuli kimunange ate bossi wange ate bichi bichi ochegera so everyone right now is fighting to see that afnak are retaining a card ye obakola bichi bichi naye nze ndowoza era ebigambo nze ndowoza waliwo omukulu eyasabisa ku olwo mu mise eyo aina ebigambo bye yayogera byennafuna yali vika general nina ebigambo byennafunamu ng'omuntu okitegeera you can't be bigger than maybe a party or you can't be bigger than Buganda or you can't be bigger than you know so sometimes I think we need to sit down tuino okuleka emimwa gyaffe giremenga kusookayo okwogera let us first think before tusoke tulowooze ng'onaayogera ekigambo kyonna Because much as of deyo kwate jinja kuba munno ti yayenze gweto chikolangako chobola ne Yesu yagamba wali atachikolangako yabasoko kokola chi araba saja faba singo mukambo mwecho omusaja abelanga azunga baka singa ne no kwati we balejo na yagalo mote mate manu yagalo kokola akonti wayenzo busumwa buyitirivu nyo ne yegweto chikolangako Yo mukazi oyo abadde n'ensonga lwaki agenze because maybe gogende ebweru n'ofuna essanyu yena otamufaako waka for you being happy somewhere nenga yeto mufaako ate omukazi takes very long okufuna ki okusumutondebwa omukazi tekyamutondebwa kyatondebwa kufeba zaki ovula abantu nno wanena mu Buganda omusajja bakimala yo kusajjalata musajjalatire muli kakati olaba ogende eringa busiru obali ogenda kusesa jjo kati oyita si atwagala nya ndazashayira anyway nenga that is how it is so mu byonna byonna nze ngamba kusawa zino byonna bona betugenda abagenda okufa abalonzi abantu abagenda okulonda batunulire nnyo abantu abakozi nze at this time around I'm not even looking at kibiina ne obusobozi bw'omuntu obusobozi kikulu nnyo nokola okitegeera nze ngamba senga abantu twali twafunanga 50 kubabaka nga bali baleeta amaanyi ne bakola ebintu mu bbanga ttono nga Honorable Segirinya bye yali atandise okukola tisenga Segirinya teyafunamu ebyo byonna byafunyeemu mu bulamu bwe mu bbanga eryo senga abakulembeze bonna baali batwala sitepu ng'oyo gye yali ajiddeko oba biki ne bakola ebintu biki byokyegere twali badde wala nnyo anti abamu balina endowooza neegamba nti fa babaka sefe tubazimbira amalwaliro ati kati si be babikola niki naye if you have provision ng'ate oyina n'emikwano gy'osobola okukwata
okwogera nabo ne baleeta ebintu ebyo ne baleeta project ne bakola ki era oba oyambyeko gavumenti era nga nsaba gavumenti ereme ku yes abantu abeera abasase ne baleeta gavumenti yali badde ateyongera kukwatagana nabo nnyo ne babuuza nange friendship yo ne wotabuuza friendship weyava neye nga basobola okulobinga ne baleetera yo people I think we would love them so much okitegeera omubaka e Masaka yasakira abalonzi embizi era waba yaziba waneziru ne bazikwata bulungi nnyo nezo yazifuna nezikola tezakola Hey. Hey, omuntu wabasobola okusakira abantu be mumuleke actually those people would even be given more whatever ne babanda muchikola mutya mubulireko babaka bannamwe how do you lobby things ABCD okitegeera ne mubiretera abantu bammwe niye buli muntu agenda ate nze ndoza kino ekintu nkiza kumulonzi abalonzi bano bagenda ne bakanda omuntu olabafe kusawa zino yita mbuyisi mbantu bakitegedde nti akala kwesimbawo nene atandika okusabanga sente bolusaku olw'okumukumu kansala mpa kino honare bompa kino batuyita honare bompa kino honare bompa kino naye gy'okoma okusaba omuntu ono mpa kino abamu bajja nga bewoze sente okujja mu campaigns ezo nabiki kati bwayita mu abalina looni eri ey'okusasula era jagamba kasita nnabawa nalaba kwezi Robinson yanyumi yawo manyi bagenda okusimbawo kasita nnabawa kansooka nzizeewo sente zange oba nensukola okitegeera so omanyi kwezi tiyayitamu mu kalulu naye nga yasasanya sente era mbu bwe yayitangayo nga bamugamba kwezi Robinson gwe waffe tukwagala nnyo n'abayiwamu ab'omwenge ne baliwa bawadde zaakawunga n'abawa ne balya nga basibawuwa bafumbira emiwumbo gy'emmere ekitegeera naye tebasiima balonzi kati tebamuwa kalulu kati mbulumu nga ddayo kalulu kaggwadde ali mu bibya mu masaali ge ne baddamu Honorable, honorable. Yabagamba temumanyira. Yali mutufu. Yagate temumanyira siri honorable wamwe. Kubanga some of these people bali asendeze nenga they know where their heart is. Okitegeera. Nenga omuntu emate mumwagale temwa don't even eat ebintu bye. Okitegeera mulagire yote tukwagala walete ebintu ete mubirya. Nekidalo babo abo bonje nyo. Mwe musingano okusaba abantu nti mumpe abawadde. Atete mumuwadde. What do you think? Neba mwamuwadde tekitegeeza nti ye buli kaseera sente zaayina oba kyayina ayina kimalira mu mmwe abalonzi okitegeeza oyo kyettamanyi kyova olaba service delivery failings kuba oli naye agamba kansooka enkole yina emyaka ebiri oba esatu nga mpaying back abapalooni ze nagenda nazo mu kampeyini oba okitegeeza nekigenda okuggwako egyo emyaka etaano n'agamba kati ebiri egisigadde nange kanneedaabulule neetereezeemuko nkole ekinfuna ennyumba nfuna ebiki ebiki okitegeera kuba most of them come mupalamenti nga talina nawaabeera olaba ekijama kyamabwe yagambye bukati omubaka wammwe ekirungi kasa abaddeza abaddabba abadde abaleeterako nammwe nemuli ekinyamatama ng'ayogerako n'omubaka we Masaka gwe baasibye ono gundi ono nti ekirungi kasita z'abaddabba abadde abaleeterako nammwe ekinyamatama ono naye amaanyi gaaleese amaanyi alina mangi balina ensonga zaabwe lwaki naye era kale wadde alina mangi tegajja kutuuka ku nyamutoolo wamma tugalire wano sho era nyamutoro babinaalabya lunakululala ogamba otya edi musuuza nyamutoro edi nate mukwano gwo nno edi mukwano si mukwano gwo edi ne edi lisa musuuza edi kenzo taata babba katonampaayo ku sente zebaali mukungalo obaki ne edi musuuza banaye buddamu nompa ku sente yakuwaddeyotampa ebiri ebyedda ebya rediyo nga jja n'akuwaayo ekyekkumi awo biki naye biri byaggwa sikyali mu by'ekkumi kwatayo sente zitegereka kati ompeeko nze omwogezi wa federation alina ze yampaawo naŋŋamba zivudde bwa mukulu wadde bwali butono momwogezi yaani Simon Doko omwogezi wa federation leka naawe Simon Doko n'akuwa sente oli munne kyeno zira zaali nyingi nnyo ndowooza n'apaako butono kujukiza kuba naffe aba glorious kindergarten and primary school ntambula nabo jangu wewandiiseyo mwana mutwale omuwandiiseyo essomero ddungi kindergarten ne primary balina dde ne boarding bakubire ku 0772907220 ye mwogezi bulijjo ye mwogezi wa federation ate tinda atiina akolayo ngaani bwomusanga ayambadde wiigi eri ennene kugamba bannange tinatina nzise abawiigi ennene naabuliramu ati bannange naabuliramu yasala nti enviiri zonna ennaku ezo kati oba ye akolamu ki naye agezza kabina kwekali naani omulala shiba akolamu ngaani shiba vice president shiba naye munene ate liri yaani yaani Mbabazi naye alinayo ekifo nesi kitegera bulungi oba muwandiisi ate palasi always
Palaso. Palaso ne vice. Abana abo bambuza. Palaso ne vice president. Aha. Ate Lutalo otyo. David Lutalo. Na yai namu ekifo. Lutalo yadduka yo. Tacha abirimu bagano muwa sente. Ngabwe nzijukira nga yadduka bamukwasa. Alalika yo weru weru. Ne Lutalo mpandika mu beru we. Na ye. Obebye tunabidira lulala. Lwachi association association bajita ki association association yeyo yeah. Sente zebale tanganja kala yingira musako atensa sulaizit 17 19 Giovanni Luzinda akola mungani soko mu association yeah. E yachi ili ya bayimbi ya Kenzi aina mwenne ekifo yangamba ngene wandi ise musako newe natuka yo atenzi zenjakala mu mpe sente Ate mwusaba kumina meka. Federation and Association. Mufederation ni jivale itasente. Kati gundi, kati Giovanni Luzinda. Alina association jakulida. Mufederation ni. Sibi manjini ebe yali angamba. Kati ebe mtu undwe bie bichi. Ati ye mtu ni federation. Edina za association. Walo DJ, walo association za DJ, association ya mtu ndwe bie nja ulo. Mze bie hawa promoter bana. Sewa. Mumpabe teso. Na sanga sewa. Sewa ina sende. Galinga tamu ya bazina. Tumafuna sende machuka. Sewa sewa galinga tamu manyi. Nduwa kubanze ya sigara mbonga. Pacho jebali watitabichi alibibi ya. Pacho bichi bibi. Sewa na fatuja zifuna. Sewa na fatuja kuzifuna. Toko lima gena mwaso suwesho ni. Tuyanzi. Abantu bonna. Abantu kamu sente monsasire lero sina manyi gabogerako kubanga kakati nja kuddamu nga mazo kompezo mwezi guno kati mpuli asina bulungi manyi oyogeranga atali na manyi yogeranga mwezenda fo yogeranga atali na manyi nena ngedala mbatiro nga yogeranga atali na manyi ngwa maulira ago kamanyi Mulo vamu no gamba chichi. No soko furuma ni wera bidanto lina wereiro furume wero. Nga baga, nga gaba deo. Bana fa basa Giviki Consult Stores and Travel. Bali yao kuchizimu bachita Agro Park Plaza. Bali ku level 2. Webali saida weduka, eduka F2. So genda wagurua ujokubo bafuna buru njinyo. Bana fa basa Giviki Consult Tours and Travel ku Agro Park Plaza. Gwagalo kugende wero, baga mate. Songa zubajazi kula kuburu njinyo. Kutambula. Bagubira ku passport, bagubira ku visa, bagubira ku air ticket. Biyo naba bikwasikanya bulungi. Nyabagala okulambula munseze enjawulo. Atenga olwo n'enteekateeka yogenda okulambula e Dubai. Million nyezoka abakulambuza e Dubai. Okumala ennaku 5 zemugenda okumalayo nenga byonna kulya kunywa kwebaka kulambula. Biyo nabi lyo okukasosa sula sente ezo. Bichimo kyonna obeera okimaze. Kale enteekateeka ezo zeekwate byonna bijja kutambulira bulungi. Namba yabwe y'essimu y'ejola baawo. Jifune, jikope kubira Director Luanga, mwogerezi ganye kuhusunga ndala zona. Diamonds, Prenipa Mwale School Budo Chimbeja, sumero jedisangu, waso genda yo, na yo wajia kubange, sunga zona wazikuwa sika nyabulu unji. Ndoza biebio? Presidential Advisor ni mtamuwa wechifucho na mwasosu wesoni. Talina yechifucho na. Neta wakunyonyi na kuzino. Wakunyonyi. Bama sponsor inga. Ye. Anaba sponsor. Katumalize Extreme Media bakuba bifananyi bakola videos ezemikolo jonna bakola videos za bayimbi bakutekera tekera boloza ku videography photography kasochiro birowoza ko lowoza ku Extreme Media bebajjo kuyamba bakabaka jonna sobe kwate abajikwa bakuyamba ko kiriza osigaze memories mu mikolo jo ugamba osigaze ekifana nyinga bwe byabadde because only bintu binji nyobe tubeda ku mikolo nga byetutalaba ne kiriza ne ndabike esawe no luna ku olandi ka makeup bakabira ku mzuri bwe mtu akulaba naka ne pacho bambi waliko we bale nyo waliko ekiwale ekito wati libitako so kiriza bana fa ba Extreme Media aba osigaze memories na bo side yao binabya kutambulira bulungi nyo bakubire ko ku 0758 abiri musatu 11 chinana mobili oba ku 0758 0307 00 bojja ko bafuna bulungi katugende tumagaliza kasera kalungi wano ku Segvi Consult Tours and Travel company registered by Uganda
tukola ku nsonga nyingi nnyo esooka, tukola ku tickets. Tickets tukwogera ku tickets ez'ennyonyi. We are already ayata upgraded. Solo kola tickets zonna mu nsi yonna buli omu ayagala okugenda. For example, abaagala okugenda China, abaagala okugenda Canada, abaagala okugenda UK, byonna byonna tubikolako. Tukola ku bantu abaagala okugenda Canada, tukola ku bantu abaagala visa za America, tukola ku bantu abaagala okugenda okusobola e China. Tubakolako bulungi ne bafuna visa zaabwe nga tewali buzibu bwonna. Ekyakyo tukolako, tuyamba ku bantu bonna abaagala okugenda for safaris. That is domestic safaris and international safaris. Domestic safaris tutegeza safari ezikolebwa wano ewaffe mu nsi yaffe e Uganda. Ng'abaagala okugenda ku Murchison Falls, abaagala okugendawo ku Windy Infantry Level, newala yonna yonna tubikolako. Then ebyewabweru tusobola okubatwalako e Dubai, tusobola okubatwalako Bangkok, tusobola okubatwalako e China, newala wangi nnyo. Tusangibwa wano ku Arua Park Plaza, F2643 ye room gy'oba onoonya. Z'ensonga ezo zikwasaganya Busegebi Consults. Abaagala ennamba yaffe eri 0784 28 19 76. Tuyina ne Airtel 0701 28 19 76. Then abaagala otulabako ku mitimbagano egy'enjawulo, genda ku website yaffe www.segibiconsults.com. Thank you very much. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era n'abo abava waka n'ab'ekisulo. Wetusomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana sekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo, tukwaniriza, tuwa omwana wo tojja kwejjusa.